uze baba akore kindi kifanako bwe kityo kyewunya icyo kubiri nti mukuru Senyonga fetwa sasa kumusabira kwaba rokore kityo the best we can do nti omuntu afanako bwatyo bwe tushobora okumukangavura iguru rya kumukangavura nga musumba bayogedde nti omuntu yena kyasiga kyali kungula byasiga onaku lwaleero bwatali bira bakwa abana balibira bako akanisa libira bako nenge kikule kirimu nti abantu bategedde kituufu n'omwana omuto ku street akitegedde n'abaana abato bakitegedde ntono musajja omutima gwe sina gwa muntu n'atali mulokole ata n'agenda mu ssamando za musinga in actual sense Senyonga ne sitani bamulabako bwati yewunya n'agamba ono ng'ayiseewo n'emagombe bwatunulako bwati agati ono musajja afaanana atya naye nga ffe kyetwasazeewo tujja kumusonyiwa obwabula ti neewuunya nnyo ate neebaza nnyo Katonda nti abantu batandise kumuvoola biriwayi kibanga nti bayiseemu supermarket eyabantu bamudduka ne bamuuza nti kiki nti musajja ono yetaakuboola kati nseemuboola naye kye kimubooza okwogera ebigambo byannyonywa ate yategedde nti buli muntu alina abantu be. Everyone has his own people. Nawe gyoli olina abantu omuntu yenna akola ensonga bwezitu naye yetaakubolebwa mu bantu naye omulaba bamudduka poso agende mu America naye wano mu Kampala nejja myaka 5 bajja kumuboolanga.